ekyekirondebwa oluvannyuma lw'okwekenneenya obujulizi abamanyi babaako eswala zebakkiriza nti ddala weeziri muzo oluvannyuma twogere ku kiyitibwa ebiseera ebyagaanibwa okusaalirwamu zensonga zokka ze tugenda okulaba olwaleero katusooke neswala ezimu ku ezo ezikakasibwa nti ddala ziriko obujulizi okuva ku nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeyitibwa salaati dduha tekikwewuunyisa mu bitabo gyekiri oba oyinza okuba aliyo kiwuliddeko wali abamanyi abagamba nti eswala enteriiyo balina obujulizi era waliwo n'obujulizi obulaga nti eswala eno gyeri naye kyeki kyetuyise atarjih oluvannyuma okwekenneenya obujulizi kubaako abamanyi kibalondako nti kino kyekisinga okuba ekinywevu kukiri ekiyinza okuba nga nakyo kirabika nti kirina obujulizi salaati dduha eri mu swala eziriko obujulizi nti omubaka nabiyona Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagisaala era oluvannyuma lw'okubeera nti obujulizi bwe buli n'abamanyi ne babaako ebigambo byebaagyogera ne batusomesa ebiseera byayo ne batusomesa ensaala yaayo katwogere ekigambo kimu ku bigambo byabamanyi omumanyi omu amanyiddwa nga imaamu Shafii yazaalibwa omwaka gwa 15 n'afa 24 agamba nti tarabna nti twasaba Allah oba twanoonya omuwaatwa tarabna taruku dhunubi twanoonya oba twasaba Allah okututaasa twesonyiwa ekiyitibwa amazambi nagamba nti fawajadnaha fi salaati dduha nagamba nti tetulina wetwakisanga okugyako mu kuba nti twali twenywereza ku swala eyitibwa salaati dduha kyese bulungi abamanyi bano balina ebigambo byeboogera nga mu butuufu oluusi biyinza okuba nga bizituwa mu bwongo bwaffe okunyweramu ekigambo nga kino kyayogedde nkijja ku mbeera nti waba omusiraamu yayogera ekigambo yagamba nkyewuunya omuntu gy'oyinza okuvaako amazambi ge weesonyiwa ebbanga kibeeramu amakulu agategeeza nti ye ayina amazambi oba oli awo galaba nga tumutaso agavaako kyese bulungi ekyokubiri tuwangalya mu mujitama ogwinza okubaamu obukendeevu n'obwonoonefu n'obutamanya ebyo byegatta omuntu atuuka ku ddala n'alowooza nti yembeera y'obulamu kyova olaba tusobola okuvuunula oba okutegeera oba okuwabizibwa mu makulu g'obujulizi ekyokulabirako omusiraamu omu sheekh era asomesa hadithi egamba nti ewa amakulu agagamba nti tisenga twali tetwonoona laula antum tadhnibun nabiyuna muhammad salam yagamba nti senga mwali tetukola mazambi fe abantu la dhahaba llahu bikum allah yali bajjeewo walajaa bil akharin naleeta omujiji omulala yadhnibun nga bakola amazambi wayatuubun ate nga beenenya eri allah kyese bulungi kati oli yakivuunaga nti aha n'obujulizi bwe obulabikiddwako bigatu ensibuko yaffe tulina kuba bwonoona kyese bulungi ekyo kiri mu mbeera nti obujulizi buba butuufu era teri abuwakanya wabula bwe butegeeza ekiyitibwa kamaalu linsaani obujjuvu bw'omuntu okulaga nti oyo muntu alina okuba nga ayonoona kyese bulungi kyova nabiyuna muhammadi saa sallama mu hadithi enda yatugamba nti kullukum khata'in mwenna muli basobya oba muli abantu bakola amazambi naga nti wakhayru lkhata'in attawaabun ate abasinga obulungi mu boonoonyi bebeenenyi kyese bulungi wabula teguba mulyango oba muwaatwa gukutegeeza nti gwegenderera mukwonoona tutuuse ku kigambo kya imaamu kino nti tarabna taruku dhunubu twawanjagira allah otututeekamu abo abavudde ku mazambi kino kiri mu bintu ebyewuunyisa omumanyumba muita hasan albasri nakyogerako wano nga tukiddemu ofune faida eno yali mu masijidi ne bamusanga ng'akaaba yali imaamu
Musilamu mula na jena ingina masjid na msanga nga akaba na mbuza nti madha yubukiki ya imam. Wange kwa imam chechi kabia. Imam tia mudamu. Omusilamu mula wukusatu na jena asanga babiri imamu nono nga akaba. Na mbuza nti wange chechi bakabia. Ono woku bili ya sanga imamu wea soka mwoku sanga imamu. Na agambo na asembe yonti. Sichi manyi niecha andiwanga imamu yako zezambi deni. Kese bulungi imamu rwau lirecho na chuka jibali na baganti ya ikhwani wange mwe baganda bangi na baganti tarakna dhunuba mundu 30 sana na baku chitiwa mazambi emabege miaka 30 amakuru nti yero ndo la kudala angataina zambi ya manyinti nyo nalikoze rwachi. Kese bulungi kankulage rumuru ya rumuru ya kakasake zambi yenyini Hassan al-Basri agamba nti inti dakhaltu al-masjid lumuna ingina masjid fawajadtu oba faraaitu rajulun yabki nena bo musajja nga akaba fakultu huwa min al-murii nenga manti ali mu bantu abeeraga kyese burungi kyese burungi naga nti bwaga nti bwenachogere ekyo naga nti manaani Allah yanyima biqiyamu layl yanyima okubeera mu bantu abayimiriyako ekiro nisfu sana oba sitatu ashur emyezi mukaaga nga siri mu bantu abayimiriyako ekiro naga nti ninoonya ezambi lwaki Allah mbonereza bwati nendijjukira nti olunaku lwe nayingira mu masjidi nenda omusajja akaba nenga nti ono yeekaabya oba ali mu bantu abeeraga kyese bulungi yina bwetebeeza omuntu ng'osobola okunondoola ezzambiri wakusembayo okukola n'oyinoonya mu myezi mukaaga balina ebintu bye baakolanga mu bulamu bwaffe biba bya magero abasajja beewaako obujulizi ng'asadde swala eya jama gwe gulijja okuba omulyango wa wiiki ejja tujja Baraba ng'amaze emyaka 5 tava tasali ya nkuku laini ya kubiri mtu namani miaka ansangu taiti wanga kuta kibira tu ihram kese burungi mtu namala miaka 40 asala salatu layiri nagama nti nsabi Allah kunyuriza ku salatu layiri nchikole ide miaka 2 nagama nti nesango obuwomerevu bw'okubeera mu swale y'ekiro oluvannyuma emyaka 2 kyese burungi fenga tuyinza okuba tulimu abo Allah basobozesa ne tuyimirako ekiro mu mwezi gwa Ramadhan niene mu kuyimirira kwaffe ne tuyombesa bayimaamu abatusaaza kyese burungi abamu ne tubeera mu mbeera oba tukiyite simanyina bwenyinza kitamyenga omuntu asobola okubeera mu masijidi n'atuwali ku mabbali naali ne banaagenda ku ruku mukitegedde kati n'abanga kigamba aswami swala bwe babbaasi ajibuukire bubuukizi ilimukuimia na wata imiride. Nye babalinde wabalaba genda kuchi. Kuma vivi. Na astuka na jaspidi na abe gatamu. Kati onatugambi entibano nya. Uchidina abajia kumazambi wachi sanga mwene swala. Echichimu. Ategeza nabiyo na Muhammadi. Sallallahu alayhi wa sallamu wa hadithi emu. Yaganti yusbihu ala kulli sulami min ahdikum sadaqa. Nti buli omu ku mmwe abukeesa nga buli ku kiyungwe kye akakatibwako okubanga akisaddaakira jjukira omuntu alina ebiyungo mu hadithi nabiyo na Muhammad salam ategeeza nti omuntu alina ebiyungo 136 joints ezikola omubiri gw'omuntu ziri 136 mubumpimpi kitwale nti degrees ezikola saako n'agamba nti nabiyo na Muhammad salam agamba nti fi kulli tasbihatin sadaqa buli tasbihi noga subhanallah bo chukuru ufune mpira zo muntu nga sadase naga nti wa kulli tahmidatin sadaqa noku gamba nti alhamdulillah bachi wanugiwani zaukana ezimu ziddako wa tahlil ne tugende ne ne mujitwano zo ezzake chiganti wa amru bil ma'ruf sadaqa noku lagira oba n'oyimirizaawo ekirungi oba ekituufu nakyo owandiikibwako omuntu asaddaase
naga anti wanahyu anil munkar sadaqa nokuziyiza oba okwesambya abantu ebyonoonyo obibalibwa oba oweebwa empeera z'ongwezi omuntu akoze eki asaddaase naga nti wayujziu min dhalika nti waliwo ekikumalira mu ebyo byonna amakulu nti ebiyungo bi byonna ebikumi mu ebisatu mu enkaaga nabbi atuwagira kyokola nekibeera nti obeera byonna obisaddaakidde kyese bulungi naga nti wayujziu min dhalik rakaatani yarkauhuma min adduha nabbi muhammad salama n'agamba nti ofuna oba obujjuliriza mu kusaddaakira ebiyungo byo byonna n'okusaalira akabbiri z'osaala mu kaseera ka dduha oba mu kaseera ak'okumakya kyese bulungi ebiyungo allah byatuwadde bogenda mu sharhi oba basharahu lhadith abavunuzi ba hadith bategeeza nti mu kubisaddaakira obeeraako ez'ebbiri zibeeramu okuba nti owadde ebiyungo byejjigi fena tutambulira mu bulamu obujjudde okutya n'okwekengera ekyokulabiraku tutambulira ku booda naye akanakkuba tosobola kukamanya kubanga niko n'olinnya tosobola kukamanya ng'ova waka si bwe kiri kati ekisinga okwewunyisa ku booda wallahi tusaba allah atukuume faallahu khairun hafidha wahuwa arhamu rrahimin ekisinga okwewunyisa ku booda gy'olinnya tosobola kumanya nti ono olunaku lwolusoose ku kkubo si bwe kiri era n'ogwolinnye tosobola kutegeera nti ono ayinamu okubama kyegeeza nti osobola okutomera omuntu ng'ayina okupakuka aba akuvugamu entabbiri nogamba mbadde n'akalinnyira waliira omusajja ekigo kyankubye ne bakuwanika emulago emyezi mukaaga naye wano bategeeza basharahu lhadith nti era akazi n'ebbiri zikufuukira ejjigi allah okukukuumira ebiyungo byo kyesi bulungi ate allah waba yakuumye tewabaayo kyetweraliikirira kukutuukako tuli bumu n'agamba atya nti era akabbiri omuntu z'ovunnama oba z'osaala mu kaseera k'okumakya zikumalira okukufuukira saddaaka gy'osaddaakidde ebiyungo bi byonna ku mubiri ebiyungo 136 era akaziba bbiri mu hadithi endala ziri ku bantu babiri abalala bali basatu naye katujja babiri abasinga okumanyibwa abu dharri ne abu hurayra n'owokusatu abi darda bonna bagamba nti awsaani khaliili bagamba nti yannaamira munywanyi wange bimaana nabiyina muhammad sallallahu sallam nabbi yalaamira basahaba bano nga kiwuliriza ekiramu kya nabbi yabalaamira ebintu bisatu bonna siyaamu okusiiba 3 ayyaamu fi kulli shahar okusiibayo ennaku 3 buli mwezi mubumpimpiza ennaku enjeru kyese bulungi ekyokubiri nabiyina muhammad sallama kyeyabalaamira kyetwagalamu yabalaamira okusaalayo eraaka 2 eza salaati dduha ekisembayo lilfaida wa an autira n'okuyimirizaawo witiriwo okusaalayo eswala y'ekiro kabula an anaamu olubereberye nga sinaba kwebaka kyese bulungi bw'oba tunuulya bonna bagamba nti fama daahuma oba fama taraktuha nti tebaalekayo oba tebeesamba kukolera ku kiramino kya nabbi muhammad salama kyebalaamira okutuuka we baafa kyese bulungi mu bo mulimu babawanga oluvannyuma lw'okufa kwa nabbi muhammad salama emyaka 4 abala 5 naye ngebyo ebisatu buli mwezi ogujja asibamu ennaku 3 asala salaati dduha asala ne salaati lwitiri eyaki eyekiro mu bumpimpi kyetwagaddemu kyebujulizi bwe twagala okunyweza ku nsonga yaffe nti tunuulira mu kiraamu kya nabbi muhammad salama yalaamira basahaba be eswala eno kyese bulungi ekiraga obukulu bw'ekyo nabbi kyalaamira omuntu ekirala ekisembayo okukitegeera omuwendo gwazo zitandikira kulaaka 2 nga bwe tukirabye mu hadithi nezikoma kulaaka ezisinga okumanyika eraaka 8 kyese bulungi naye wabula kino kitegeeremu nabiyina muhammad salama mu hadithi emu yagamba nti salaatu llayiri wannahaari
mathna mathna. Nabbi yagamba nti eswala ez'emisana n'ez'ekiro ziba bbiri bbiri. Bimaana osalira akabbiri n'osaza salaamu, n'osalira akabbiri n'osaza salaamu paka lw'onooba osobodde. Naye bonna bamanyi bakkiriziganya nti ezisookerwako era ezimalira zeeraaka mmeka? Bbiri. Kyese bulungi. Ekirala ekikulaga mu nkizo yaayo nti ge mannya gaayo bagiyita salatul awwabiina. Al awwabiina be bantu abayitiriza okwenenyeza Allah subhanahu wa ta'ala, abakozi ba tauba. Tuli bumu? Abantu abakola ki? Nabiyuna Muhammad sallama bwatu yagituuma mu hadithi emu. Ekirala mu hadithi emu agamba nti nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yasala eraka zino 12 15 eraka 12 nabbi yakikola mu lunaku lwebayita fathul makka, okuwangula oba okufuna obutwaze bw'ekibuka Makka nga nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akomawo gye kiri. Kyese bulungi. Ebyo bye bikwatagana n'eswala eno. Ekindala ekyo tugenda okusembyayo ku mujji ogiwumbawumba ke kaseera kaayo kyabaffe etandika ddi era ekoma ddi. Nga tetunnaba giraba kasome hadithi eno gye mbadde mbuusa amaaso, yagamba nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti yabna Adam, hadithi al-Qudus. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ategeeza nti Allah agamba nti owange ggwe omwana Adamu iktafi 4 rakaat, sala yeeraaka 4 min awwali nnahar, ku ntandikwa y'amakya oba entandikwa y'olunaku oba entandikwa y'emisana. Allah n'amazanga nti akfiika akhiratu, nkumalire akfiika akhiratuha, nkumalire ekiseera ekisigaddeyo ekyolunaku. Kyese bulungi. Abamanyi bayawukana muzivuunu eraaka ennyo ezo. Abamu abasinga bagamba nti zitegeeza laaka za solaati dduha gye twogerako, kuba tugambye ziri bbiri bbiri paka lunookoomu. Ne tulaba nti obujuzi obusinga okuba obunyevu bugamba 8, ne walina obulaga nti zisobola okubeera 12 mu bumpimpi bbiri bbiri. Kati wano obujulizi buli bwonna bwalaaka 4. Abalala bamanyi ne bavuvu ne bagamba nti awwalu nnahar, ne bagamba nti Allah ategeeze eraaka ebbiri eza subuhi n'eraaka ebbiri zibayita qabliya, eraaka ebbiri ezikulembera subuhi. Kyese bulungi. Olw'ensonga nti wawo obujulizi olwa bwebenywerezaako nti omuntu asadde subuhi mu jamaa Allah amumalira olunaku. Kati bo nga bagamba nti buli obujulizi obusooka bunyweza ekyo, buno buba bwongera kunyweza ekikulembedde. Naye mu bumpimpi tutwalemu ekyabajumuhur, abamanyi abasinga obungi bagamba nti nabiyuna Muhammad sallama kye yategeeza oba ekiri mu bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala ebibiri mu hadithi eyo zeeraaka ennyo omuntu zasadde ku makya g'olunaku nga nazo zeza salaati ki adduha. Bagamba nti wa waqtuha, n'ekiseera kyayo eno salaati dduha, ma bayina irtifaa'i shams qayd arrumh, kyekyo ekibeerawo ekiseera ekimakkati g'okusituka gw'omusana. Waba ebigambo bibiri tutabawula olw'okubanga oluganda lunafu oba lufunda, ashams walqamar. Kyese bulungi. Naye ashams gwe tukivuvuna nga tugamba nti gwe musana. Kyese bulungi. Kaakati omusana okusituka kwagwo qaid arrumh, bamanyi bakivuunula mu sharh almumti ekya Sheikh Ibn Uthaymeen yagamba nti kitegeeza ma yarahu bil ayn, kyekyo omuntu kyasobola okuba nti alaba neki n'eriiso lye ku musana. N'agamba biqadri al mitra, yagamba nti ekipimo kya mita.
asitobera ng'osobola okulaba ku musana nga guvaayo ekipimu ekyenkana mita emu mita nsuubira nti kwe kuva wali okutuuka mu kifuba kyekyo kwe kulega omukono gwo okuva gye guli paka wano kaakati ekiseera ekyo omusana oba ng'ogulabako ekipimu ekyo kitegeeza nti okkirizibwa okutandika okusaala ki okkirizibwa okutandika okusaala ki salaati dduha bwe era amaliriza imaamu Ibn Uthaymeen yagamba nti kiteera okutwala eddakiika mu makkati g'ekkumi n'omunaana wabula ekisingako okubeera nti tusaalidde mu kiseera kigaanibwa kusaaliramu kuba kye tusembyayo olwaleero biri ebiseera bisatu okkirizibwa bisaalira mu ssola yonna naye kyetwagaddemu yagamba nti okubeera nti tusaalidde wabweru w'ekyo kigaanibwa dinda ziwere eddakiika 15 kyese bulungi bwayogera eddakiika tolinda essaawa kubanga enjuba ffenna okusinziira ku nsi buli kifo eyina essaawa zaakyo zekola ki zeeviirayo kyese bulungi bw'obanga owooli osobola okutunula ku njuba gitunuleko ekimu ekyo ekiseera kyayo lwetandika ante neggwa ddi ila waqti shamsi ila ukufu shamsi adduha okutuusira ddala ukufu shamsi okutuusiza ddala omusana lwe gunaayimira bakiyita kubayiri assolaati dduhuri ke kaseera nga tugenda okuyingira mu ki solaati dduhuri kabeerawo ddi bwe tusuddayo emabega eno gye twali abajjukira bwe twali twogera ku biseera by'essola nti otegeerwa ddi solaati dduhuri eyingira oba ntinayingira twagamba nti sola omusana bwe gutambula gulina we gutuuka nga guli mu makkati g'ensi bwe gubeera mu makkati g'ensi oba mu makkati g'eggulu akaseera ako kibeera nti teriiyo kitonde okujjako ng'ekisiikirize kyakyo kikibuliramu kyese bulungi kitegeeza nti gwe omuntu woba oyimiridde wali oba n'oba otaddewo kacupa oba cupa n'otunula ng'ekisiikirize kyeyo eccupa toyina gy'okiraba ku luuyi nti eno oba eno kiyiseemu naye nga kikigwereddemu akaseera ako tetukkirizibwa kusaaliramu kyese bulungi wabula eno ekisiikirize gye kikulembera okuva bwe kiba kinaatera okuggweramu gwe manya nti bwe kiyingira ne kiggweramu olwo solaati dduha eba eweddeko kitegeeza nti okuva wali ku kipimo kye tuyita abamu batera okkiyita tetwakyogedde bakiyita ekipimo ky'ekigero ky'effumu naye kye twagaddemu twala nti okuva omusana owagulabyeko ekipimo ekyenkana mita emu okutuusa egunaatuukira ddala mu makkati g'ebire oba ag'eggulu ekisikizi kyayo kintu kyonna ekiri wansi ne kikibuliramu awo eswala eba eweddeko eyaki solaati dduha olubereberye kyekiseera kitegeeza nti ekiseera kyayo kiki kinene oba kiwanvu tuli bumu ekyo kyekikwatagana n'ekiseera wa afdaluha wabula akaseera akasinga okuba ng'ekandyagaliddwamu omuntu agisaaliremu wadde ekiseera tukirayo nti kinene kubanga n'esswala zennyini ze tusaala ziyina ebiseera binene kati ng'olaba nti dduhuri katugeze nti yatandise mu ssaawa 7 ekyalina ekiseera kyayo paka nga 9 naye nabyo na Muhammad sallam yatutegeeza nti ekiseera ekisinga obulungi ku sswala zonna kyekiseera kyayo ekisooka kyesi bulungi kati wano kyetwagalamu kiki ekyayina esswala si kyekiseera ekisooka ke kaseera inda ishtidaadi adduha ke kaseera nga okwokyerera oba ebbugumu ly'omusana gusukkiridde oba nga guyingiwadde kasita omusana gwaka ennyo kino kitera kubeerawo okutandika ku ssaawa 5 okutuuka ku 6 awo kyese bulungi kasita olaba ng'enjuba eyase nnyo ng'evaamu ekitangala kinene era kingi era ekikosa manya nti ke kaseera akasinga okwagalibwamu gw'osaaliremu esswala ki eya dduha kyese bulungi ekyo kyekikwatagana n'ekiseera ekisinga kweyo esswala esswala endala bagiyita assolaatu al istikhaara esswala ey'okwebuuza oba ey'okusaba Allah okukulonderawo ekisingako obulungi gy'oli kyesi bulungi bategeeza
lugatan baso chivu nebaga anti sualul khayr kuba kusaba Allah kuwa kirungi wal khiratu fi amri al matrub nokusabira nokusaba Allah kulonderewo mwechi choinamu obwetaavu kese burungi au amrun muqbalun alayhi obensonga jo erekedde okugenda mu kese burungi basiram nchidam nteswaleno salatul istikhara esalibwa obetegeeza ebintu bisatu okusaba Allah kulonderewo makati gensonga bibiri ekikimu ekyokubiri okusaba Allah mu nsonga gyoyagala kitegeeza teziri bbiine ng'oginamu obwetaavu kyesa bulungi oba osobola okubaako n'ensonga ng'oginamu obwetaavu naye mu kubeera nti oginamu obwetaavu kitegeeza nti teziri bbiri naye olw'obukakafu bw'obulungi bw'ogimanyiiko kati gyoyolekedde ekyokusatu au mukbirun alayhi oba nga ensonga eyo togiinaako buddukiro nga yo yennyini oteeka gifeesinga kankuwa ebintu bisatu byonna ebinaajawula ensonga ebbiri z'oyinza okuba nga onoonyaamu nga ziri bbiri onondako enaakusingira akalungi kansonga ejjira ekyaku kifaananyi kisinga okuba nti abantu bate kitera ottugwako ng'onoonya mukyala waakuwasa ng'olina babiri naye nga kwombi tomanyi naye buli omu ayinako akalungi k'omulamumanyiiko nti ono ayinza okuba mukakkamu ate ono ayinza okuba anyirira bulungi kati nga tomanyi ali akugwanidde kitegeeza ensonga ziri mmeka eyokubiri fi amurin matlub mu nsonga gy'osaba Allah eneebeerawo etya osobola okuba ng'oli musuubuzi ng'oyolekedde China kitegeeza nti mu mbeera zonna ogenda kusuubula kyese bulungi niwe oyingidde China akatale tokamanyi tomanyi kyakukolerayo oba ng'odde oyina ensimbizo niwe weebuuza leero ndeete ki ekinaatunda kitegeeza nti onoonya oba olina obwetaavu mu kusuubula kyese bulungi kati eyo ensonga olw'okuba nti olina obwetaavu mu kusuubula kati eyo ensonga eri mu ezo ziweetaaga weetaaga okusuubula naye okusuubula okwo okusabiramu Allah akuwemu ki khayiri bw'osa okusuubula ekinaakumalawo oba ekigenda okuba nti okyejjusa saba Allah tutebese ebirungi au muqbalun alayhi oba ensonga gyoyolekedde nga teriimu ku buddukiro ekyokulabirako olina omusango mu kkooti bagukoze ki bagukuwayiriza oba si ekyo guwa gutaddeyo kitegeeza mu mbeera zonna omusango gyeguli ogwolekedde kati istikhara mu kubeera nti oyolekedde ekintu ekyo wawe eswala eri mashuru oba eragirwa oba erinako obujulizi mu ddiini nti nabiyuna muhammad sallama yagisomesa oba emanyiddwa mu ezo ezirina okukolebwa mu ibaada z'eddiini kyova olaba mu hadithi eva ku jabir bin abdillah sahaba oyoagamba nti kaana nabiyuna muhammadin sallallahu alaihi wasallama yuallimuna al istikhara nabbi yalinyanga atusomesa eswala ey'okwebuuzaganya oba ey'okusalirwawo mu nsonga yonna eri allah fi umuri kullaha mu nsonga zonna nga nabbi buli nsonga kitegeeza ki nti ensonga gwe gyonoolaba nti ntono nabbi yabagamba nga mugende mugisabe allah akulondewo ekirungi kyese bulungi kitegeeza nti teriina nsonga zeyawulidde wabula ensonga zonna ez'obulamu bw'omwana adamu kama yuallimuna surata min alquran nga bwe yatusomesanga oba nga bw'oyinza okuba nti kitwale nti yatusomesa essuula mu Quran kitegeeza nti obukulu bwayo n'okwekenneenya kwayo mu butuufu n'okuba nti olonda otwalira ddala ekisingayo kuba ekituufu nabbi yasinga kukimanyibwako nti yakikozesa ku Quran okusobola nti omuntu okwata kikyamu oba tosoma ekikyamu ki mu Quran kati swaba akulaga nti nga bw'okiraba wali nti mu Quran yekenneenya nnyo ng'agitusomesa tumusomeko ekituufu niukwena esswala bwatu weyakola ki bwe yakitukusomesa oba bwe yakituteekamu okuba ntukitegeera ekyo nekibeera awo istilahan oba mu nzivunula engazi mu yeddiini bategeeza fahiya raka'atani zo zibeerera kabbiri yutlabu al abdu min allahi fiihima
asabiramu oba awanjagiramu omuddu eri Allah muzo ayakhtara rahu khayru min amri mubah nga asaba Allah omuddu yasaba Allah amulonderewo mu nsonga eri mubah twagamba mubaha kye kintu kikola ki ekikkirizibwa nga senga omuntu aba akikoze akola atya na aha anti senga aba kirese kitegeeza nti ekintu ekiri mubaha kyekyo ekintu nga senga okikola ofuna empeera senga oba okirese tofuna musango kyese birungi ekimu au mandub mandub kyeki mandub ngekintu kikkirizibwa mu mbeera zombiriri nti akikoze n'atakikoze babanga abenkanyi kyese bulungi tofuna musango tofuna mpeera haithu mu mbeera yataaradhu ladaihi subhanallah mu mbeera nti ng'omuntu hina yataaradhu ladaihi الترجيحات مكسيرا ومنتو ورمدوا كوك تغيرا تشيكي شوان لرونزيكو كيسا برونجي ناقام بانتي بين أمرين مكة تغير سونغا نغززي بيلي ناقام ولا تكون في أمر مكروه وابلا تجسالة مچينتو چوننا مدين نغشتا موا كيسا برونجي أو محرم oba mu kintu nga kyagaanibwa kyese bulungi ekyokulabirako ekintu ekiri makuruhu kyekiki mukitegeera muti ekitamu okitegeera otya tuweeyo kyolumanyi nga kitamu mu ddiini jazakallahu khayr seeka atugambye ng'omuntu okukolondola oba okusika ekinyindwa omanga okusika ekikolondola n'okifujja mu maaso gaki ng'abantu abantu ekibakoseza mu mbeera efaanagana bwe batyo nti senga okikola mu mbeera nti wookitadde kikkirizibwawo mu kukkirizibwa n'otafaayo kibika tofuna musango kyese bulungi ogeza okkirizibwa okuwanda ku mabbali g'ekkubo wabula kiri haramu kuwanda mu makati g'ekkubo kuba mumakati ofuna omusango abayitawo bajja kukola ki bajja kukosebwa anti oba owanda ku mabbali tokola ki kubanga kiba kizze anti nga olina kifulumya kyese bulungi sikinoonyeza noga nti kangira nkitwala paka enaagenda mu kiyigo kyejgirekaawo kyoba olaba ku mulembe gw'omubaka nabiyuna muhammad sallama kyaliwo neesaaka tokikola era kiri mu sunna senga masigiri ebeeraku eri eddaala okuwanda mu nsonda zaayo kyese bulungi basahaba bakikolanga mu nsonda ya masjidi ne bafujjawo ne bawandawo ne basindikawo enfuufu oba n'ettaka naye kati masjidi zetulimu zaki kitegeeza esunna oba inagireka kubanga ejja tutegereka bubi sinakyenze n'okuvaako endwadde oba okuba nti otegeezebwa obusiraamu obutuusa bubi kakati oba amrun oba ensonga yonna ng'eri muharamu ng'eri haramu mu busiraamu togeza n'osaala esswala enoga nti oba wange nnywa omwenge oba sigunywa mukyalo oyo mwendeko anaasanyusa oba nedda kyese bulungi kiga tugeza n'owebuuza Allah mu sswala eno ku nsonga emanyiddwa nti eriki haramu ekyo wekiwe kiri istilahan esswala eno zibeerera akabbiri zibeerera akameka ojja kusangayo erwayo egamba nti ziba nnya naye ebbiri nywevu oba oliawo yekulembezebwa ku ndala bw'oba ogisaala osoma edduwa eno edduwa egamba nti allahumma ayi allah nkuwajagira inni astakhiruka nkwebuuzaako biilmika ku lw'okumanyako wa astakdiruka biqudratika era nkusaba onsanirirewo ku lw'obusobozi bwo obusalawo buli kintu kyonna kyese bulungi wa asaluka min fadulika alazim era nsaba okuva gy'oli mu busukkulumu oba mu birungi ebyo ebingi by'olina fa innaka taqdir kubanga gwe olina obusobozi
wala akdir anteze sina busobozi we madida naga anti wataalam ate goyino kumanya wala aalam anteze sina kola chi kumanya wa anta allamul ghuyub ante gwe mumanyi webye byekusifu obwe bitamanyi ddo obwe bitabirabikako kyese burungi ku kitwali ku nsonga jyo najyo yagala tukufeteri ya manyi nsonga jyo yagala butya wefanana munda obwo vanyuma rwayo kyese burungi katwe buzuganya obatusaba Allah ya kimanyi naga anti Allahumma in kunta ta'lam ay Allah ngabo obwo kimanyi kyese burungi obanga gobo kimanyi Allahumma in kunta ta'lam wa wazifuna tugamanti ay Allah bobo manyi etero kulwa makulu agalaga anti Allah yizo kwanga tayimanyi kese burungi ne kibera mu bufunda bo lulimi rwafe obo lulimi olalonna okuvuna olulimi oluchi olwarabu kese burungi naga amakulu gagamba anti Allahumma in kunta ta'lam ay Allah dalanga gobo kimanyi ان هذا الامر خير لي انت مزما داليني نسونغا نونجي وبين ماكا رونجي جندي في ديني موسونغا زانغيز ديني امكونغا تينا بكوسيف كو دينيو ومعاشي نوبوانغازي وانغي كو دنيا وعاقبه امري نوبلامو وانغي اوباكو اوواني نكوميرو يوبوانغازي وانغا مكونو نتكولنا كو قيامه اوبور فانيما رو كفا كوانغي وعاقبه امري nembulambu wangu borfa nyuma au kala fima ajiri fi ajiri amri wa ajirihi faqdiruhu li ay Allah nkusabe nsongenu ojingerere amakuru ntijimpe chese burungi faqdiruhu li wa inkunta ta'lam atibu wanga Allah guwachi manyi anna hatha l'amru inti daleni nsonga jagala oba jenne buzaganya ko joli sharru li elimu akabi jendi fi dini musonga zange ze dini wa maashi ne nsonga zange zo buwangazi bwange kunsi wa aqibatu amri neje bigwera makuru n'obulamu bwange bwaki obo ruvanyuma wa aqibatu amri fasrifhu anni nkusaba Allah ojimpugulire fasrifni fasrifuhu anni nkusaba Allah nsonge no ojinzigirewo oboji ojijewo wasrifni anhu nange nzeke nyini ojinesambie kyese bulungi yoke nyini Allah ajikujirewo atina wakolechi ajikwesambie amakuru nti ojeta oboji veko waqdir li khaira ay Allah nkusaba ononderewo ekisinga ko bulungi jendi haifu kana yonaje kisangibwa amakuru nti Allah akulagirire kirungi kyogwani de jikola ki gikisangibwa thumma arudini bihi oruvanyuma ontebenkeze nacho wayusammi hajatahu oruvanyuma yogere nsonga yo muzivu nulendala battegeza nti osobola okubeera nti ensonga yo jogere wali waggulu nga tonnabagitandika kyese burungi notandika ensonga noganti Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub noyogere ensonga yo Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al'amru khayrun li fi dini wa ma'ash wa aqibatu amri faqdirhu li wa in kunta ta'lam anna hadha al'amru شر لي في امور ديني ومعاش وعاقبه امري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خيرا حيث كان وارضيني به انا باجي اجد تجي كسينغنا اورفا نيمرو اچو بوملا ابا ماني بابوزا انت ابافي ايي دو مونتو مالو جيسوما واو غواني دي manga muntu obosalira akaziri wawo gwanide okubera nti oteke duweni kyese burungi kichenjalo kutegeza bategeza nti ojisomere mu swala ovalu manyumba nyuma ro swala kyese burungi reso ngati wali obujurizi bakomeka nti ebere munda obatu giteke wawele wabula tulagirwa nti oluva nyuma ro kusa omanga obosalira akebbi na yiji kolechi nishitamanyika diro ojikozesa abamanyi bayogera bingi
abamanyi abasatu abasinga bagamba ngojeko imamu al-Hanbal bano Abu Hanifa Malik ne Shafi bategeza nti esalirwe munda kyese bulungi onagamba esalirwe esabiwe oluvannyuma lw'eswala imamu ayitibwa Ibn Taymiyya nakola tarjih nagamba nti ekisingako bulungi esalirwe munda olw'ensonga munda mu swala uwo kyali mu bantu ab'enkizo eri Allah kyese bulungi nibawukana ekifo ne munda mu swala abasinga obungi bagamba gisome oluvannyuma lw'attahiyyatu oba lw'attashahhud abantu bagamba nti ekifo ekisinga obungi nti mu swala kiki kifo ki sujudu kyese bulungi mukaseera w'obeera ng'ovunnamye ke kaseera akasinga okuba nga omuddu ali kumpi eri Allah subhanahu wataala katugimalirize eriko kino nti abafu woogimaze bubonero ki bwotegererako nti Allah akulondeddewo ekirungi kyese bulungi kubajja gisaala ensonga zikalewo ekisooka embeera ssatu ziteeka okukubeerako embeera esooka yeyokubeera nti yeri waadhi nti Allah akusaliddewo n'okkutebenkeza kwemu kweza ensonga kyese bulungi embeera eyokubiri yeyokubeera nti Allah akusaliddewo n'okukyayisa emu kweza ensonga kigeza ezebbiri zimanyiddwa ofune ekkubo ly'okola ki gyodda embeera eyokusatu yeyokubeera nti ogisadde n'otabaako kyokoze ki kyokyuse oba kyotegedde kyese bulungi ziri ebbiri olwokuba zitegereka tuvuna eyokusatu eyokusatu bintu bibiri bye bikusabibwa ekisooka adamu listijal obutapapiriza muntu kubeerawo nga nti ansa njagala kati nze nva kusaala swala eno kyese bulungi ekikimu ekyokubiri nti obutatebenkera abo buba bukutegeeza nti era eswala eyo giddemu kyese bulungi olw'ensonga nti ye eyina nataij oba eyina amagoba gaayo agamanyiddwa nti wogisaala Allah akola ki akulonderawo kati mu kulonderawo ne bino bitegerekewo kubiri ebibiri nti ddiwo okakasiza ddala nti enondeddwawo ekisooka kwe kubeera kwe kufuna ekiyitibwa mailan okutwalirizibwa oba okuwangulwa kw'omutima kharijan ani hawa nafsi kwe kutwalirizibwa oba okuwangulwa kw'omutima n'entegeerayo n'ebirowoozo okutaliina kakwate na kugobereramu kwagalako kyese bulungi kankwe ekyokulabirako oredde neswala tokkirizibwa gisala ku nsonga giwasazeewo kyese bulungi omuntu oyinza okuba nga wasazeewo katugeze abakazi bali babiri nempa kyakulabirako bakyala babiri olina gw'oyagala okuwasaako naye ng'olina omu gw'olemeddeko togisaala gwe n'ogamba nti wallahi nagenze n'ogisaala eswala eno ng'omutima gulikooli kyese bulungi esaaliwa ku bintu ebimaze okujja ku minzaani nga naawe olaba kiganya okubaako gikyewunzikira takikyese bulungi kati mu mbeera eyo olw'okuba nti ogisaala ku bintu by'okkasa nti bimaze okugaana ku luvannyuma lwayo Allah abaako kyakuwanguza era abamu bamanyi okugamba nti ensonga gy'omaze okutwalizibwawo oba Allah gy'akulondeddewo okulembeza nnyo okulaba obulungi bwayo era nga bw'oyanguyizibwa okulaba obubi bw'eri endala kyese bulungi kitegeeza ki kwe kutwalizibwa kw'omutima gwo ng'okakasa tekuliina kakwate na bwagazi bwange kitegeeza nti omutima gwo basobola ogutwala nga bagututte n'oggujja ku kyokakasa nti omutima gwo gwe kyagala tuli bumu ate eri mu kutamwa nakyo kibeeramu okutwalizibwa kw'omutima ne bongerako ekigambo ekirala wa min ghayri taraddudi awatali kuddiŋŋana kubeera nti ekintu oba Allah akikutamizza ate ogamba nti ha naye ndabika mbadde nnoozeewo kamuladi kitegeera kwegaanga otebenkera nti ekyo nkitaddi kye batera okugamba abantu nti wava mu nsonga abagikoze eki abagitadde naye nga oyinza okusanga ensonga gy'atadde batuka n'omugaa nigundi ensonga eno ogivaako otya nga nnungi naye ye akugamba nti nakoze eki nagitadde nga kitegeeza n'obulungi obuyinza okuba nga bugirabikako okungulu yabukyaye oba yabugobye kyese bulungi saba Allah waba tusaze eswala eno atulonderewo ekisinga obulungi eswala ey'okusatu
muswale za sunna yesemba yo oluvanyuma tulabe ebiseera ebitakkirizibwa kusaliirwamu bagiyita sunna lilwudhu eswala esaliwo oluvanyuma lw'okufuna wudhu mu buliberebere y'obusiraamu teyamanyika niye amanyika oluvanyuma lw'ekyafaayo ekyomubaka nabiyona muhammad sa sallama yagamba sahaba we ayitibwa bilaali yamugamba nti ya bilaali hadithni bi arja amali amaltahu fi lislam yamugamba nti wange gwe bilaali nyumizaayo obambulya ku mulingo gw'osinza okukola mu busiraamu ng'owulira nti gwe gusinga okuba ogw'enkizo mu mirimu gyo oba gw'osuubira nti gwe gusinga okuzitoya minzaani yo n'agamba nti fa inni samitu agamba sahaba ono subhanallah nabina muhammad salam gani fa inni samitu dufuna alaik nabbi agamba nti kubanga nze nawulidde oluyogaana oba eddoboozi ly'engatto zo baina yadai filjanna nga ziri mwezo ezinkulembedde mu jjana nga kitegeeza ki nti bilaali yali mu maaso g'omubaka nabiyona muhammad salam okubeera mu maaso tekitegeeza kuba nti yali musukkulumu ku nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam wabula osobola okubeera mu maaso gaabo abayinza okuba nga nabo tebatambudde oba nga balina we bali we batebenkeredde kankuba ekyokulabirako omuntu osobola okuba ng'ovuga emmotoka yo naye nga mu maaso awo wawo emmotoka oba epiki ekuba eŋŋombe kyese bulungi eŋŋombe eyo wadde eŋŋombe ziyiza okuba zimanyiddwa nti zivaako kabi naye kyetwagaddemu timanyidde oba ziri kuvudde mu maaso kati wawuli ow'omu maaso nga yakubye eŋŋombe gwali eyo gwolina kwetegereza nakumanya ki kyese bulungi tuba oli awo alina kyasanze kati kino eddoboozi ly'engatto zaali mu ngatto ezivaamu eddoboozi eddungi nabbi n'agala okumanya nti abaffe nkizo kyeyo emuviisizzaako okumuwa engatto ez'enkizo mu jjana kyese bulungi bw'akibuuza nabiyina muhammad salama bw'akibuuza sahaba ono amubuulire sahaba yamugamba nti qaala ma amiltu amalan arja indi yamugamba nti siina mulimu gwe nnali nkoze gwe nsinga kusuubira oba gwe ndaba nti gwa nkizo nnyo gye ndi arja indi siina mulimu gwe subhanallah munsonyiwe ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tahuran okujjako nti nze sirina lunaku lwe neetukuza oba lwe nfunirako wudhu fi saati llayli au naharan mu kaseera konna kakabeere kaseera ka misana oba nga ka kiro illa sallaitu bidhalika attuhur okujjako nga nsaala n'olwetukuzo olwo makataba llah oba makataba li an usalli ekyo allah kiyampandikako okuba nti nkisaala kitegeeza ki tiyali tategeeza swala era bonna basharahu lhadithi bakivuga ti sisi tekiri mu swala eziri maktubu tekyali mu swala ez'etteeka wabula buli weyafuna buli wudhu bwe yamuggwangako bilaali yafunirangawo wudhu bwe yamalanga okufuna wudhu yasalangayo eraaka mmeka biri kyese bulungi kitegeeza nti ye yeerongoosa mu kubeera nti yenyoreza kweyo enkola kisoboka okuba nti olubereebere yali ajulidde ku nabbi muhammad salama kisoboka okuba nti yali mutebenkevu n'obujulizi obulaga nti senga mbaalisadde ezibaako ki bukosefu neebeera nti yali enkola ye nga buli bwagwebwako wudhu mulimu ebintu bisatu bye bagamba ebyamakulu muyo hadithi ekisooka nti mulimu ikhfau l amali okukweka emirimu gyaffe kyese bulungi guno mulimu bilaali yagukola nga nenabbi takola ki tagumanyi era bategeeza nti olwokukweka gwalimu ikhilaasi mu ikhilaasi allah n'amusasulamu kiri nabbi kyeyawulira muki mu jjana ekyokubiri ekiri ku nsonga ya hadithi eno kwe kubeera nti kirungi nnyo omuntu okukkiriza obuwangaazibwa okuwangaala ne wudhu kyese bulungi kubanga yali nkola ya bilaali wudhu emuggwako akola ki afunirawo naye abasiraamu bangi wudhu wetuggwako tulinda swala kyese bulungi kyobola erimu twakisomako mu wiiki ewedde we twali twogera ku salatu llayli nabiyina muhammad salama oba yatutegeeza mu bimu kubiviirako omuntu okusabirwa malayika malayika ne zikusabira nga zisaba ekigambo kyati allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu mulimu kwe kubeera nti omuntu
yebaka mutukuvu ogende mbulirimo ngo ina wudu yese burungi yese burungi kati daba sahabo no yewa de misano bakiro burudu yamugwa ko ngakola ki afuna wudu ekyo nacho ne kibera mu kobili mwele hadith ke kino chenyini kibuwa ngo sobodde bowa marafuna wudu sala yira kameka biri osalemu Allah byaba kusaliza muna sonywa atukomewa ni bino bila tujja bisoma ulala awqati annahi oba al awqat al manhi an tusalli fiha ibisere byagani bokusalirwamu biri bisatu naye oloku dembulaje nga buduse siteko kubantu papiriza tusaba Allah tuyamire kisodo kwejukanya ateke mwe bitonde bijukizwa nibironda mu kisingo kuwe kirungi سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك نعم